Mwebale nnyo okwekuumira Projan Media TV yonna yonna gye musinziira okubanga mutugoberera ku social media platforms zaffe zonna. Nyongera okukujjukiza nti subscribinga ku YouTube channel yaffe osobola okubanga ofuna amawulire agakagwawo mu nsiike ya entertainment n'awalala. Nyongera okukujjukiza nti genda awo wansi waliwo akapeesa kalinga akadde ka clickingeko ojja kuba osobola ofuna notification zonna ku ssimu yo awo w'otudde. Twongera okutuusaako amawulire gonna agakagwawo mu entertainment ng'era olwaleero tulina mwana muwala Zara Toto yeeyita amannya mangi nga Field Marshal ate ffenna tumumanyi akola ku TV ezimu wano mu ggwanga. Akola ku NBS. Zara Toto mabegakaawo yafuna emmotoka okuva eri boyfriend we ffenna gwe tumanyi nga Big Papa Omunigeria n'envuumuulo endala eza boyfriend we endala ze twakutuusaako ku channel yaffe wano. Boyfriend we ono kigambibwa babba ssente eyo yonna gye baali ze ssente kati saa zino Zara Toto zaali okunyunyuta okulyako ate era azimumaleko. Wabula amawulire agakagwako kuno Nakyalo ono oba TV host akola ku NBS television yeeyita amannya mangi Field Marshal n'amalala gonna ge mumanyi agakagwawo leero galaga Zara Toto ayina crush ku Rain ono akola Munakatemba oba muyite comedian akola ne munne gwe bayita Maulana tumulayeko ku shows nyingi eza comedy ne ku radio ezimu shonga eya Comedy Files abaddeyo ng'akola. Kigambibwa mbu Zara Toto kana akavubu kaakafa era mbu kamusuza bubi era mbu akaagala nnyo. Kana akavubu Rain yavuddeyo n'agamba nti Zara Toto amufa era mbu ayagala kulya kasava we. Kasava mba ntegeeza muwogo. Yenna gwe osookivuunula nga gwe bw'okyagala kyonna. Era Rain yavuddeyo n'agamba nti abantu bavudde ne bamugamba nti mwana muwala Zara Toto bwakufa era kuli bubi era akwagala nnyo kuba omusuzza teyeebase olw'omukwano gwakulinako. Rain yavuddeyo n'atebyegaana n'agamba bambi byonna mbimanyi byonna bye muŋŋamba era nkimanyi Zara Toto anfa era nkimanyi byonna bye muŋŋamba. Wabula nnyongera okukujjukiza nti weekuumire ku Projan Media TV tujja kuba tukutuusaako response ya Zara Toto essaawa yonna. Subscribing akapeesa kaffe akali awo wansi nyigako omale ogende ku kapeesa ka notifications kalinga akadde awo tugenda kuba tukutuusaako amawulire gonna agakagwawo ne response ya Zara Toto kweno ensonga yonna kuba Zara Toto tanavaayo kwogera kintu kyonna. Mwebale nnyo mwebalire ddala.